everything is fair in love and war. Nolo ensonga eyo munobwa akunenyako tolufuula lutalo wabula kyusaamu nsobola okubeera nti mutambuza obulamu bwammwe n'omukwano gwammwe gusobola okubeera nti gubanyumira. Ndi Philip Kago kutuusaako program Abanoonya wabula nga titunatandika programu y'olunaku olwaleero kansooke nkulageko ebiri mu programu y'olunaku olwaleero. Anoonya oyo muzaalire azaalemu. Anoonya omukyala anyongere mu bizinensi yange kasente nange mulage omukwano. Ayagala omusajja nga muwanvu ng'ate musiraamu nga tayogera ate nga tawulira. Bw'oba owulira nga weetaaga okukulaakulana era nga wakyegomba obwedda ono alina bye weetaaga. Gange nakayiza Jamirah nga mbeera Ssempijja nga wano ndiwo ku lwa muwala wange Namutebi Jamirah nga alina obulemu tayogera tawulira naye nga abadde ayagala mubeezi kwe kujja wano sobola omuyambako. Namutebi ono teyazaalibwa bw'atyo kyajjaawo ng'akuze ng'ali mu P2 nga alina emyaka 8 tulabirawo ng'atandise obutawulira nga tayogera naye nga teyalwala. Mukyala mulungi alina empisa alina emyaka 20 kale yasomako nakuma mu P7 sente ne zituggwako ne tumutwala mu by'emikono era amanyo sib'enviiri amanyi buli mulimu asobola okufumba asobola okwoza engoye osiimuula ennyumba kulabirira awaka n'okulabirira abaana byonna abisobola ate nga mukyala muyonjo ddala era anaaba amwetwalidde agenda bba atutta omukyala omulungi. Basajja bangi bamwagala abo waboogera naye ate nga yangamba ayagala atayogera ate atayogera muzibu ofuna kati nga we tubeeraawo naye ng'aboogera bangi abajja mutuwe muwalawo mulungi tumulaba biki asobola okukola kwe kusalawo okujja wano muyambeko. Lwaki ayagala tubali mu mbeera ye? Yajja ndowooza okukwatagana naye yajja okukwatagana naye kuba babeera bakkiriziganya. Muwala wange mutendese mutendese talina kyatamanyi. Mutubuulizeeko ku bisaanyizo omusajja by'alina okuba nabyo abamulaba bamutegeere bulungi. Kakati agambye ayagala omusajja nga muwanvu ng'ate musiraamu nga tayogera ate nga tawulira musajja gwe yeetaaga. Omusajja gw'ayagala alina kuba wa myaka emeka? Agambye ayagala omusajja ng'otandikira ku myaka 25 mpaka ku 3. Kale ebyalaavu kuba tafumbirwangako tabimanyi ng'era bw'omulaba mwana muto ajja kuyiga mpola mpola era omusajja oyo ateekwa okuba nga naye musi mukulu nnyo era muto emyaka gye kuba naye mwana muto bambi sijja kugamba nti yafumbirwako nti abitegeera naye ng'ategeera ebyokukola buli kimu ajja kuyiga mpola. Kale tubadde twagala tusookere ku musaayi beekebeze.
Mwayagala mbaga. Twagala mbaga. Yayagala. Kakati abamwetaze bamufunye bati. Abamwetaze bajja kuba ku namba y'essimu 0752 59 65 27. Okukkiriziganya kikulu nnyo mu bigambo by'omukwano era naawe bw'obanga oli eyo nga weetaaga omuntu afaananako bw'atyo oli ku kituufu. Amanya gange nze Umaru Ssempijja. Nina emyaka 3. Sizaalangako. Nkola emirimu gye nkola ndi musuubuzi. Nengendako nenzimbako n'okuzimbako ku bizimbe. Era nga Anoonya omukyala gwe nasobola naye okwatagana anyongere mu bizinensi yange kasente nange mulaga omukwano kye bayita omukwano. Ndi musajja mukakkamu nti omukyala oyo gwe nasobola okufuna nga mukakkamu nga ampa buli kimu, ampa eddembe lye, ampa kwegamba freedom, ampa ekitiibwa. Omanyi butimalaamu kugamba oyinza okuba ng'olina omukyala nga takuwa kitiibwa, nga akulaba ali awo takussaamu yadde kantu yadde nakamu. Nedda mamikagwa abo basi kola ki? Basi baagala. Eyeddire nti takuba. Naye njagala omukyala nga yasomako. Nze ekyeggwanga kyo sikifuddeeko. Ndi musajja musiraamu oba mukatuliki oba musiraamu oba mulokole oba muki, naye kiri nti tugenda kukkaanya kye bayita okukkaanya. Ye mukyala wenjagala. Kati Umaru, totubuulidde gy'obeera? Mbeera Kayabwe. Era olutuuka e Kayabwe gwe n'obuuza Umaru omusuubuzi, Umaru omuzimbi, oba ontokako. Naye kati omukyala y'ayina okuteekamu ssente oba okwongereza mu bizinensi gy'okola? Nedda. Noonya omukyala nga anaasobola gwe nasobola okugamba ntya nti mami nti oba daddy oba nampita daddy oba nemuyita mami nti mami nti nsaba kunyi kale nsabayo mpoleyo nyongereko mu bizinensi yange. Oluusi naye natuuka ekiseera n'angamba nti mpaayo mpole muki nteeke mu bizinensi yange. Ekyo jja kisobola kikola ki? Kyasobola kikola. Alina kuba wa myaka emeka? Omukyala oyo asobola okuba ku myaka 25 okutuukuba ku ana. Abeeka yaabwe bali batya? Kye ndabyemu mu bakyala, ndabye abakyala bonna. Mulimu oli akusanga ng'olina ebintu byo n'ayagala atandikire awo. Mwezi gumu mukyawagana, mutandika okubeera nga muyumbagana. Wabula ye agoba bintu biri biki? Bintu by'oba olina kubanga ye yabikola ki? Yabisangawo. Kateeka yabwe temuli nnamba yange. Okuggyako nga muvuddemu oyo ng'abeera eka yabwe nga ayina ebisuubizo ebyo bye njagala tusobola okwatagana. Lwaki obadde n'ebbanga eyo yonna nga toyina mukyala? Nayagalako ku mukyala omu naye samuteeka waka wange. Namulekera mu by'ebizinensi, ye yasomba ssente nga zza waka, bizinensi n'egwa. Ningamba nti sijja kukwatagana naye kambeererewo. Kati future yonna buli mukazi yonna gwe mbadde nzijandaba mu myaka egyo nga mmanyi nti muyaayi. Somozebwa ki kw'osanze nga toyina mukyala? Okusomozebwa kungi, abawala bangi bajja, oli najja ng'ajagala ssente n'akugamba kino n'akunyagayo emu, n'akunyagayo etaano oyo n'awita. N'akola ati n'akunyagayo bweziti n'awita. Kati omulala n'akulekamu looko. Alo, kati kiki? Nti ndi bwe nti ne bwe nti sooka ompeerezaeyo ndi mbalala, sooka ompeerezaeyo etaano n'ogisindika. Buli wiiki buli lwassande n'osindika etaano. Mwami kaggwa, ogenda okulaba ng'embeera. Kati gwe banaakuteekamu batya obwesige? Nze obwesigwa obwange okunteekamu obwesigwa oba omuntu okumuteekamu obwesigwa ogenda ogoberera ebyafaayo oba embeera ze. Kati singa abazze nga omukyala ow'ekirooto kyo
Mwanda ya gade msokele kuchi. Okusokela, banja gala manye, omusayi, banja gala manye, jiba muzala uwa. Manye nekove nganda zi, nanga manya bange, abaneta zi. Eri zero, musamu, zero, tan, kuminabiri, abiri mutano. Mwle mkatona nyo atolo vanyima. Tukomeo na Abanoonya.